Okyala ba programu Wujjaala. Kemu kulikeyo kayimba ka Bukenya Ashla gamba endagaano. Banayi omukwano gunyuma. Omukwano gwekyafu. Malayika gunyuma nga gwe guli ogwa namaddala. Naye munnaye abaleero. Akugamba nze tunyumisa. Naye nange munnaye. Simanyi. Kisinziira. Nkwani mwebale nnyo kubeerayo mwebale kwanti. Jemuli, mbagala nyo. Na wakama ati, mbibale kutueleza messages. Na wakama ati, mbagala nyo. Nii, mwaba sindika messages. Nile kwanti msindika messages. Ezi nja ulo. Mbibale ati, kwanti mwagala Wujjaala. Uyagalo tuwe yungako. Genda ku page ya feya. Wujjaala kukere TV 1. Jila ikinge. Then, usindike message otese kumula mwagwa fegwe njini njina. Te, bobato sobade tulaba. Tuwele ku YouTube. Bobale iloto sobade. Ku YouTube tusangi wayo. Kwa teka ambu tesi. Programu yaffe genda kumulamwa gw'oyagala manya bichi bye baateesa na bichi bye wandyetaze okweyongera okuyiga twogera ku bantu ababi abakyala ababi n'abakyala abalungi bantu ki obaani asinga okwangalira mu bufumbo genda kusooka ntunuleko mu kintu ky'okwatagana kisinzira nayo gw'okwataganya nga bw'aba taliiwo tufuna ssanyu tufuna mirembe mu byonna kasita obanga okwataganye n'oyo gw'okola ki gw'oyagala ekirala ne bw'oba mulungi naye nga toli muyonjo ekintu kino kimenya oba kitama beerako muyonjo obuyonjo nze emanyi nti obulungi bw'omukyala bubeera buyonjo bwe naye kasita obanga oli mukyafu kyafu ebingo oyina akantu aka nimu akasuususu akawunya tokkiriza kuba nti obunyira oyo gw'oyagala oba oyo gw'oli naye kimuleetera okuba nti muli awulira akwetamiddwa nomu nali ndi twali tuli mu klassi tikyafe yagamba nti wali ogenzeeko ku first date gw'onyumye naye nakuwunyira that smell naba nga kimujjidde ta tobunya bulungi awulira then bw'aba akuwunyidde bulungi kikuleetera ne bw'aba mubi ogamba mubi naye awunya bulungi bw'aba akuwunyidde bulungi kikuleetera okuba nti buli kimu kitambula bulungi muyiga okubani mwekuba kuba perfumes obw'enjawulo gula deodorant deodorant ekuyambako okuba nti nebaako ebintu bye kutaasa ne bagamba leero mbeera na buyimba obw'enjawulo kasavu kanyama bawa kubiyimba obw'omukwano awali omukwano buli kimu kibeera kigenda kuggumira naye omukwano we gutali tewaliyo tonyirira na kunyirira naye omukwano ogunyiriza omukwano gufaananya bulungi tugendeko mukayimba ako akekiravulavu wabula ani gwe tuli naye yenisi Henry atubuulira kiki ekikwataganye ku mukwano baagala nnyo bapebye.